Yendi junior, how you? Badensa bakoko ku sentezo. Sentezo kulia. Oli musiru. Kusomera ogenda yo kulia oba kusoma. Soma. Bwe bagambye nze nasomera nze nagenda yo kulia. Bana wano gasia. Sana na man. Panji. Ata mwana osamba wa. Bagambye omwana oyo omwana oyo ayina empisembi. Obada mugamba wane nalongose wano ali mukungamba yagala genda kusanya. Naye wabo mugambye tachata kusamusamba busambi bwoto. Omwana obwe dali mukuzanyira wano mfocho genda okole emirimu na mugambye dagenda okole emirimu ali mukuzanya. Omwana oyo tayina magezi junior gwe.